Tigano ge mazima gali agakawa tanala bukanze kubusa boy. Obanga mu mazima oyagala Uganda nga ne mu bikolwa ogiraganga. Tuzimbo musinjo kuyamba Uganda n'abaana baffe gwe balirabirako bamanye. Ti omuntu okujja mu buyinza tekimwetagisa kuyiwa musayi bamanye. Ti omuntu yesimbawo abantu ne balondako amusinze n'amufuga gwe basinze n'amukwata n'emukono naye kati abakulembeze mutulanga kimu kyakulwana awo bwe tukoze bubi. Laba ffenna bwe tukuze nga tumanyi kimu kyakulwana awo bwe tukoze bubi. Ayawukana n'endowooza yo tekimufula mulabewo ffenna tuli bannayo. Yes, a very good evening. Mugamba mutya. Let me hope everyone is fine. Muliruda wa mujetu wa yemu. Mujetu wa yemu. Yeah. Lunaku lwa Sunday njagala obakulisaayo mwenna mukunyeenya amatabi. Mwenna ababaddeyo mukunyeenya amatabi. Nammwe abatagenze ku chachi lwa leero mukoze bubi. Olw'ensonga omutuuzi tulina omufunirawo akadde. Ne tugamba nti kano akadde ko katukaliwo omutonzi olw'ensonga. Mukimanyi bulungi nnyo nti ensi kati mwe tudiringira si kyangu. Buli lunaku lw'omalako olina okwebaza Katonda nti mwana mazeeko na luno ndumazeeko. Olunaku lwaleero akawungeezi mbadde ndyawo mukwano gwange n'ankubira n'angamba mwana muntu waffe atufuddeko. Naye nga bw'akunnyonnyola sitole y'enfa ye ekyamazima yeewuunyisa. Muntu yasibye yakedde mulamu bugenze owungeera n'afa nga n'obulwadde bwafudde tebusobola kunnyonnyola. Oli tasobola kunnyonnyola nti luno lwe bulwadde bwakoze ki. So bamen tulina okwebaza Jja olw'obulamu bwatuwadde n'okumusaba ebyo bye twetaaga kubanga kusaba obwo kye kimu ku kati bye tukola ki bye twasigaliza. Kye kimu ku bintu bye twasigaliza. So tulina ofisaawo akadde ne tusaba naye okusingira ddala ne twebaza omutonzi. Ya Ghetto Speaker nga bulijjo muliruddawa sawa ya kwogera mazima. Ya Sabzi wa Bobi Nsanso kulaba n'abalala abaliko ndaba tugenda tuwera sawa ya kwogera mazima. Sawa ya kwogera mazima era gwe wenne yakatuuka kola ekintu kimu. Ensonga lwaki sitera nnyonyo okujja ku vidiyo zino lwa nsonga nti saagala kujja ku vidiyo nga just ekindeese kwogera biboozi. Njagala bwe mbanzize nga ekindeese kwogera nsonga. Njagala ebiseera ebisinga bwe mbanzize ku vidiyo zino okwawukanako ku bakyali baffe abalala. Nze mba njagala ne nzija ng'ekindeese kwogera nsonga. Nze Facebook yange oba platforms zange nzirabanga paliamenti yange. Era ndowooza nti ffenna bwe twandikoze ki ffenna bwe twandibadde. So social media zaffe nituzikozesa obaoliawo mu kwogera obaoliawo TV zebizitasobola kukkiriza kwogera. Kubanga ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti walubeerawo ebintu ebimu nga bonna obyogera ku zi TV bajjaga nti ekyo wano tebakkiriza kikola ki. So wano ku platforms zaffe weewoka w'osobola okwogerera amazima ne gatuuka kwabo bwe galina okutuukako n'okusingira ddala ne gatuuka nga bwe galina okukola ki bwe galina okutuuka nga tebagatemyetemye. So n'olw'ensonga eyo nze Facebook yange oba social medias zange nzikozesanga paliamenti yange era nze social media yange ngiyita paliamenti ekitegeera era kati wano nze olredi paliamenti yange ebeera etudde. Gwe yakatuuka kola ekintu kimu njagala otambuze obubaka wange njagala otaginga abakulembeze baffe njagala otaginge ba honorable Mpuuga njagala otaginge ba Bedi Bwanika njagala otaginge kakiriki k'abannaffe abo be bayita ba I know more mu politics wa wano.
Kalo taginge baba na fabo beba itaba I know more mu politics wa wanonga bo be itaba I know more fiche tutakiriziganya nacho fiche tutakiriziganya nacho fi politics yachuka politics yachuka banna fiche twagala bategere tuyo politics wo kwambala masuti wo kujanga kunguloli wa red nenga mundoli wa yero politics wo kujano vumirile chichamu ninga tebo onode eri ogenda sigalo okula bichamu aa uyo politics wo kujyo kuvumirira mu 7 ninga ebikolwa byo nawe tebyawukana ko ku 7 tuchimanyi bulunji nyo tituli naba member ba parliament abali mu parliament ngabagamba nti opposition ninga babadde mu parliament okumale emyaka egisoba mu 20 In Balaba K.I. Muchari wange right upon yourself. Webale kuberako. Waliwo Musoka Gambi ali UAE. Ona Gambi ali Dabi. Yaman right upon yourself. Naba lalamwe naba ganda bafabali. Komukolechi ntuchimu. Ndaba tuchari batonune. Tuja gendera. Unze bisere bisinga strunuri la namba yaba ntubalaba. Sisifa nyoku namba yaba ntubalala. Yabantu balaba kustamba manyinti ya insonga yange nkozechi insonga yange njogedde era bagalire eyo mu kisenge ubaka bwafene bakolachi ubaka bwafene babuulira sogwe yakatuka nga tufudde eyo naddala bakyali bafa abaagala okuwulira amazima mu abataagala kuwulira mazima manyi bulungi nnyo muyina mu abataagala kuwulira mazima njagala muveewo wano era naawe w'omutima munafu njagala oveewo Kuwanga wanotoi na uchifo. Yego, omutima munafu. Njagala okoleche, njagala ozinge kebibi ugende. Nadala gwe atayagala kuwulira mazima. Manyiba nafe, tulina mu bakyali baffe nga bo tebaagala kuwulira mazima. Nga tebaagala kuwulira mazima. Erekyo tulina okimanya. Nti kati tudiringira mu nsi etaagala kuwulira mazima. Tudiringira mu nsi eri fake. Ngoyo omuntu ayogera mazima. Nga bw'olaba essaawa ya leero. The president bw'avaayo n'agamba nti, no, this is not right. Iriyo lia jokuvaya protecting chitali chitufu. Ngole ganti aa chinino che chitufu. Manyiburu unji nyo teto echo tuchimani. Ila manyiburu unji nyo ntimuchiraba. Njiri yaba ntunga bomu limu guawe guwa kuprotecting chitali chitufu. Nga bomu limu guawe guwa kugeza koku limbaba na Uganda. Ndi aa banange chineno sibu echito wechiri. Wula china beda wechiri. Echo manyiburu unji nyo ntimuchimani. Fe oyo ye politics gotu wagalo kujao. Oye politics gotu wagalo kuchusa. Tuwabagama ntife maatuma yula mwana. Tuwali tuwabaleka. Nga tuwabaleke ya mwambala masuti gamwe. Ngira tulooza ntiboli yao mwe. Mwino kutuchikirira. Nga tulooza nti aa. Ghetto Speaker newe mbereri mubintu byange. Honorable Mpuuga jali mupali ya menti anchikirira bulungi. Nse newe mbereri mubintu byange. Abedi bwani kajali eri. Anchikirira bulungi. Nga tulwede. Baina nebutaito. Dokita, ngobo ulira dokita, ogama ndiono kebamu yise dokita, oburi yao, mulamburu kufu. Ndiono kebamu yise pastor, oburi yao, ndi mulamburu kufu. Ngetuwa ba wechitibu, banga tuwa wechitibu, paka bututu sechisida nitula banga, abantu abambala masuti, ate bintu vya bubibakula, vya ukanila dala, kwebe bibayinokola. Abantu abambala masuti, ebintu bubibajia nebabiyogirako, ate sibwe babikolachi, sibwe babikola. Fwe yoyo politics gotu wagalo chuse. Damu atuma yula ni mtu jayo kati festival baga mantine goza daku vile ngoma nazina. Aba mtu balaba mugeza kukula ganti Bobi Wine mtu mbio bufuzi. Ureso nganti mwewe mtu mwe mwalimu ase itinge chintu cha mwe. Juzi nalaba video yo HT wa omchari yali member wa parliament wa Kampala na Bira. Yovayo na gamba inayogira kakliki kaba na fabu. Era banaffe bumutu ulia tuogera bino sagala mtu mulirenga fa bali mugeza ko kwatakinga group y'abantu abamu sibwe kito bwekiri mukimanyi bulungi nnyo tuli bantu abawa abantu abekitiibwa wewawo bageza ko kutekawo embeera nti fete tituwa bantu kitiibwa era bageza ko kutekawo ekibeera ndya abo ba uriganzi banaye abakuba amasimu mwana mwandi sose ne munde kamu Abakuba amasimu mwandisose ne munde kamu soke tuogere ku nsonga z'eggwanga. So banaffe bano bagezaako kuteeka weche ekifaananyi nti abo ba Ghetto Speaker temubawulira biboogera abo bakozi ba fujjo abo ba uriganzi abo baba bagezaako kuteeka we embeera nti fe tetulina kwogera
Uyo politics oyo abaddewo oyo nti kakati bwono yogera bagenda gagagwo yogera ngani uyo politics abaddewo nti gwe bwono yogera bagenda kubuza gwani ovawa uli mwana wani yo wasoma kyenkanaki oyo ye politics abakoze eki yo politics abaddewo wano era bannaffe tulina obuzibu nti tuli mukulwanagana n'embeera eyo fe bebala banga abatagwanidde tuli mukulwanagana n'abantu babeeyita nti bo bagwanidde tuli mukulwanagana n'abantu abalaba nti bo bwe boogera teriyo omulala asobola kwogera bo balaba nti tudiringa n'abantu tuli mukulwanagana n'abantu abalaba nti be balina okutegeerera politics wa wano be bantu be tuli mukulwanagana nabo be bantu be tuligezaako okudiringa nabo abantu abamaze emyaka n'ebisibo mu politics wa wano ninga bo babuza nti bannaffe tuugedde byonna byonna bye twogedde oba mwogedde byonna byonna bye mwogedde now solution eri ki mwogedde muvumiridde Museveni emyaka gyonna si mwaka gumu si emyaka ebiri si emyaka esatu mwogedde byonna bye mwogedde naye solution y'ebyo eri ki ngira balina kakiriki kaabwe simanya suubi simanyaani balina kakiriki kaabwe bunga bwe beeyita nti be bategerera politics wa wano kyemanyi bulungi nnyo nti ffenna tukola ki ffenna tubamanyi ninga kakiriki kaabwe bwe babuuza nti bannaffe nga tumaze okuvumirira Museveni now kiki ekiddako tusenga tubawulira emyaka mingi tusenga tubawulira nga bali mu politics wa wano baba maze ebbanga ddene nga bali mu politics wa wano ninga bwe babuuza nti bannaffe ng'oggyeko okuvumirira kuba ffenna tukkiriziganya nti mwami Museveni mubi tukkiriziganya nti mwami Museveni akola kino tukkiriziganya nti malwaliro teriyo ddagala tukkiriziganya ku nsonga bweti amasomero nabino nabiri naye nga ebyo tumaze okukkiriziganya nti byonna bikyamu ffenna tetukkiriziganya nabyo then kiki kigenda maaso oba solution y'ebyo eri ki nti era tewaliwo era kakiriki kaabwe nga tekasobola kwekunga nti gamba nti muffe katuveemu omuntu oba katwekolemu omulimu ogukulaba nga tununula eggwanga lyaffe b'omulimu gwabwe ebbanga lyonna gubaddenga gwakugezaako kulippira bibiina bizenga bibeerawo era bw'obwegenderezanga ennyo ebibiina ebizenga bimerukawo bye bazenga beekwatako FDC bwe baddengawo ng'eyina amaanyi nga beekwata ku FDC DP bwe yabeerawo ng'eyina amaanyi ne beekwata ku DP Jema bwe yabeerawo ng'eyina amaanyi ne beekwata ku Jema so omulimu gwabwe gubaddenga gwa kulippira bibiina bya byabufuzi gwe mulimu gwa bannaffe abo NUP bwe ze ne batapinga NUP which is not bad funa kyetugamba nti si kibi nitugamba nti obuvuyo obubaddengawo mu bibiina biri eri ate si bwe buvuyo obulina okubeerawo mu bibiina byaffe mu kibiina kyaffe era ffe tetugenda kukkiriza politics oyo oyo politics wokera ku makya ng'omu ku bo bw'aba akoze ekitali kituufu mulina mukwatanga kalira oli bw'akera ku makya n'alya ssente z'omuwiw'omusolo then temulina kwogerako olw'ensonga nti bwe munaayogera kakati bagenda kunyiiga era temwagala bagende ffe si bwe tutyo bwe tugenda okutambula era bannaffe njagala obubaka bwange butuke ku bannaffe abo nti ffe oyo politics si gwe tugenda okutambuliramu njagala mujjukire ebigambo bye mwagamba bannayuganda oba njagala mujjukire nga mujja okujoyininga Bobi Wine ye bagamba nti bannaffe bino bigenda kubeera biralamu bino tebigenda kufaanaganako ku politics oyo abaddewo oyo politics wa mankwetu oyo politics w'okuzanyiranga ku bannayuganda ku mitwe bino eno bya ddala simanyi oba mwakitegeera titumanyi oba jasiti nti olw'okuba nti mwali mulwagala kufuna bufofofo yensonga lwaki eyo ensonga temwagiwa makulu ninga twali tukitegeeza yensonga lwaki olaba nti n'essaawa ya leero tituyina muntu gwe tuzibikira era tewaliwo muntu gwe tugenda kuzibikira tugenda kusigalanga tuyimiridde ku nsonga yaffe nti abedi wani kukoze ekitali kituufu fenga NUP ekyo tetukkiriziganya nakyo nti ekyo nga NUP tetukkiriziganya nakyo oyo politics ffe tetugenda kumukkiriza bannaffe oyo politics wokeera ku makya n'olya ssente ensonga eri ize nnyo ndaba abantu abamu era ndaba bagezaako okuteekawo olutalo ndaba ne TV za wano oba ndaba ne media za wano zigezaako okubawa platform era propaganda waabwe eyo gye bamuyisa n'olaba NBS omuntu ng'avaayo avumirira NUP oba ng'avumirira Bobi Wine oyo NBS erwana nnyo okulaba ng'emuwa platform omuntu ng'avumirira Bobi Wine TV za wano olaba nga zirwana nnyo okulaba nga zimuwa platform radio za wano eyaffe eya Buganda omuntu avumirira Bobi Wine olaba nga zirwana nnyo okulaba nga zimuwa platform
Mani bulungi nyonti tuchimani. Radio ya wano, niyati tediyo chitwe unisa, uba tediyo chitwe tukwa sanaku. Nti, back to seneku extenti, ekoze sa radio za fe. Nga radio ya Buganda, ya fe ya wano. Radio muntu je wandiba deko no gamenti, ambubango ya galo kuli na mazima, amazimo ina kugasa nga ku CBS. Bubo ya galo kuli na mazima, amazimo ina kugasa nga ku BBS. Haa, ibyo katibia chuse. Bukozesa radio za fe. Bukozesa TV za fe. Tusubula kulaba anga waiso mufumbiro. Bumu wa platform nga bubazi waba nafabu. Abukozesa propaganda. Tusubula kuchira becho. Tusubula. Nga bubalaba bubasi babachaza babedi wanika. Nibukozesa platform zezo. Bani wakozesa radio za fe. Ukukozesa ukuteka u propaganda. Nukulimba. Nukusigwa buchayi. Nukukozesa platform zeza fokusiga langa bagenda maso. Nukulimba bana Uganda. Ukudisa bana Uganda. Tusubula kubalaba. Ngezo platform zibazi wade jowero senyonyi. Tusubula. Tusubula kuhuli langa CBS efuna muko kare kunsonyi. Nega wantibani nafe tuuliriza nyo kare katufune muko kunsonyi. Tuuliriza nyo saidi ya babede wani kakare wade tuwa gira bo. Uba kare wade nsonga jibatembe tatu jirie mabega. Neka tugezeko kuchiza nya mungeri elaganti kare tuli nyuto. Tetuina saidi jetuwe kubide. Tusubula kubala baboba gamba. Kare buwe bakina. Bagamenti katuchaze ku David, katuchaze kule wisi. Katuchaze ku Alex waiswa mfumbiro. Katuchaze ku Jowero Senyonyi. Tuuline kusaidi erikale. Haa kati bachikola chere. Bachikola lwatu. Ulobanga biba kolabyo nabi sigala peda ganti. Baina ka click. Ubaba inaba ntubeba protectinga. Ilobe itabebi babitibwa. Imagine. Baku zesa mengo. Baku zesa obwa Buganda. Baku zesa platform zizafe. Ukubaba na Uganda. Kuwanga buga bo kira kumacha nuri ya sentezo miwomu solo. Mungeri ya mankwetu. Mengo nevayo neku protectinga. Chite gizanti oburi yao. Ni mengo kate wagira bu menjibu wa mateka. Sagara kuchite kamo kabaka. Ereba nafe nga bunobutego buge na maso. Tituwagala tuchiteke mube hene. Tituwagala nsonga ya fe. Uba tituwagala batucha tituina kutu. Binebike na maso tituina kutucha isa mengo ya fe. Kano kakliki kaba ntu abadiri inga. Aba kulebi ntu vino. Just kakliki kaba ntu balondo vemu. Kakliki kaba ntu balondo vemu. Bibuwa kina kumacha. Nibuwa wabufuna nizi wantu kwe kulaboti. Savi obere mugundi mumengo. Bibuwa kina kumacha nti guliwa wano. Kwe kulaboti neboti. Kiko kakliki kaba kuzesa. Ukulaba ngabatu cha iso obwa kabaka. Ntibuwa na kina kumacha. Nibuwa kuzesa TV za wafe. Nibuwa kuzesa BBS. Nibuwa kuzesa CBS. Haa ulutucha wenyo mengo. Urukubanti, mengu je bakozesa, uba bakozesa kakilika kukula banga bakolachi. Uyu politics tetugenda kumukiriza. Ububadi bwabwebo nantu ubulaba. Eraba nafe, njagala mwena baganda bafabali kuno. Mubagame ntu ububadi bwabwe tubulaba. Unakuluwa lero mpulida bedi bwani kanga. Alimugeza kukuteka upropaganda. Alimugeza kukuteka upropaganda. Nga inyu people chiri ya chibina chaba siyazi. Numubuza ntu wangi. Abedi bwani ka. Guwa gama ntitolimu siyazi. Diru walio tulaze kumuchala o. Uwangi, Abedi Bwanika, guwa gama ntituli musiyazi, chichiche uchakola mchibina chaba siyazi. Uwa chichiche wachima mchibina chaba siyazi. Abedi Bwanika, ababantu njagala banafe mubabuze, banafe na dalo kusingi na dalabe masaka. Banabantu bubaba ze masaka njagala mubabuze. Njagala kubeba za banafa be masaka kumurundi guno. Nziju kire ni wiki ngee mwe mabega, muinache mwako lechenja ulo. Njagala banafe tugene maso nga abantu banotubateka kutaski. Nafe bwe guto bwe guli ene wafe jetuwangalira mwachiraba kumubaka wange honorable Segirinya bwe nalaba ange bintu tebitambula bulungi namubuza ndio wange honorable wange ebintu nganda bati bitambula bulungi era mwala banateeka wembeera yonna paka bwe twatula ku tebo natigere ensonga yange nange nintegere ensonga ye so banafe abantu banenu bolabo mubakawo guwakera kumacha nolondango laba simu lambuluku muteke ku task muteke kuninga umugambe titwa kutuma kugena mu parliament kwekusa uyo politics wo kwekusa banafe fe kutugezako okulwanyisa era tetugenda kukiriza kudilingira mwe yombera. Uyo politics uwo kuja, nuyambala amasuti, nutandika okulimba bana Uganda, deni bana Uganda norowoza anti basiru. Uyo politics tugenda kumujjawo. Newe muna kozesa propaganda. Kubanga tewaliwo kye mugenda kozesa.
tuli tubasubira nti era propaganda yoyo gwe mugendo kozesa mugendo kozesa propaganda webisi yaga tuchimanyi bulungi nyo era uyo propaganda okumanya mwenjegera ya mwenja bayaba propaganda wamwe tasobola bantu tebasobola kumubayinga usobola okera kumacha nugama nti NUP ba chibina cha basiyazi ngo chimanyi bulungi ti omukulembeza akulembere chibina cha NUP aino mchala usobola okera kumacha nugama nti NUP chibina cha basiyazi ngo lewi sirubongo ya aino mchala ugero usobola okera kumacha nugama nti NUP chibina cha basiyazi ngane chiyamani nyanza agenda kuba mbaga wiso ya kuba mbaga tusubula kera kumacha. So oyo politics woku limba abantu. Oyo politics woku zesa propaganda. Mjagala mchimanye nti ya koma. Uba mjagala mchimanye nti tagenda kola. Oyo politics wa mwabadenga wo woku wanga Museveni propaganda. Oyo politics wa mwabadenga wo ever woku limirida Museveni. Nenge chigende rap mulimbaba na Uganda. Oyo politics tagenda kola. Ndikati chisuse kweyo levo tikatemucha aswala. Propaganda tachakuma ku Museveni gwe mugamba nti mwagala aveko kati mutandise no mukuba ebibina bye mulimu ebibina bye mulimu nula babedi mwani kanga sigala kugamba nti achali wa NUP njagala banafe mujukire abantu bano neyo kusingira dala njagala tubateke kinyeri se George niyo kusingira dala njagala tuso tukubye mune ne tochi ibyo bufuzi byabwe bibadenga bitya ndiwo uri abedi bwani kanga ayogera byo nabyo nabya ayogera ebitakwatagana njigalo okubye mutochi obuzenti ebyo bufuzi bya abedi bwani ka bibadenga bitya history wa abedi bwani ka abadenga atya ndi abedi bwani ka abadenga mulambulu kufu uchibuze ndi abedi bwani ka era banafe mwebe bageza ko kufidinga mono propaganda njigala mubere bakala mubere abantu aba kujukuju kumanga manyi bulungi nyonte ono politi ono propaganda ebisele bisinga waliwo banafa bamubalya fulumu tubere yuno sanga omuntu naku no bulinya chaliwo wa boda naku buza nti owange abedi bwani katwa ulidako ayogera kino na kino so tuchimanyi bulungi nyo ndi ono propaganda waliwo banafa bamu abe miti meminafu propaganda ono balya so njagala banafe nga propaganda ono bamukola kubanga yi propaganda ye chicho kachi chiringe chokulanyisa chibaina niyati tebasobola kuangula njagala mujukire abantu abazenga batukula ko propaganda obabazenga bakola ku Bobi Wine propaganda bamalirizanga bawangudde kitegezaki kikyengeza ko tegeza ndi mumbera nga bakozesa propaganda okulabanga basigala befuula abalungi oba okulabanga basigala be protectinga njagala banaffe tukubye mutochi propaganda wabana abantu nga tebanna bakogera propaganda wabwe ebyo bufuzi byabo ba history webyo bufuzi byabwe abadenga atya muve kufe fitube de tuli mu bino byetulimu tetubiranga kuba politician oba tetubiranga ko mu politics nzi kibina kyensoso okubiramu nsusi kubira wa NUP mwana nsusi kubira wa NUP atide siri wa NUP rahasonga nti just ndi they had nyonyonyo wa NUP ndi wa NUP ndi ukubira anga bidiri ya bibine bidala. Uboko okwa ukana koku bibine bidiri ya bidala. Futuliba NUP. Ransonga eyo mula mwago tuyimiri deko. Niyo kusingira dala. Tulina chetuwe taga. Ntituliba NUP. Ransonga antidiri eyeringe nyumba. Iyo kufune cho chetuwe taga. Ni mchimanyi bulunji. Ntifetuliba people power mwana. Mchimanyi bulunji. Ntifetuwe taga. Tituina na kusoka kubira na political party. Tituina kubira na political party. Nyolo kubanti ye systemu, somewhere usamwe ya, political party, tuina ingirija, inache yetu yamba. Ni haba mkufi. Tituina history ya habi ya bufuzi, nti haa, kakati Ghetto Speaker na habi rakomu NRM, kakati ate Ghetto Speaker na malirizo kuwa gira NRM na agena mudipi, kakati atebo yava mudipi, ate na agena mujema, kakati atebo yava mujema na agena UPC. Fisibu echitu wechiri. Fituliba NUP, tuliba people power mwana. Chichibina chetu soke demu. Ile nifakiti nzendoza no kuroza nti chechibina chengendo semba yoku kuwa gira. Chechibina chenso semu. Ile chechibina chengendo semba yoku lachi. Chechibina chengendo semba yoku wa gira. Niyatebu wakuba mutochi. Muistole waba nafabo. Bali baba deka wa DP. Bali baba deka wa Jema. Bali baba deka wa FDC. Bali baba deka wa UPC. Butunulira. Bali baba deka wa NRM.
Butunulira bedi bwani kisawo yalira kozesa propaganda ebibina byonna zabiberamu nera butunulira history we era badenga omulimu gwa badenga akolayo gubadenga mulimu ogwo tuliro butambi batuze tulabo butambi yo byavumirideko ku DP niyo byabadeko wa DP navuma DP bubinyo ningo already member wa DP yo byavumirideko ku FDC ningo yo byabadeko wa FDC yo byavumirideko ku NRM Ubedi soo ya lero, hasubulu kugamanti ya vumiria NRM. Ninga butuni ya istolewe, yuri ya badiko wa NRM. Era nebikolo wabi, bukuba mwetoche, bukuba mwetoche, bikolo wabi ya bedi wanika. Unabila dalanga wa nesawe ya lero, tebya ukana na bia wa NRM. Kumanga mwali muulideko wa bedi wanika, ngagamanti banafe, mututulene mwami Museveni, tutesena ye, kusonga ya baganda bafaba wambibwa. Mufunze ngalinga chageza kukutegeza. Ndife tuli babi nyo. Rather, ndife tuli munsobi. Tuina kutula na mwami Museveni. Okutaba ntu bafibasi ba wamba. Okutaba ntu bafabali makomera. Okulikira okutuchalinga baganda bafe. Tituina kusuka kutula na mwami Museveni. Echo manjiburonji nyoti tujujukira. Biali bigambo bya bedi bwanika. Echibi, obechirunji. Ndiboba luoza. Ndibibu ugera. Uboli ya ubasu buru kubiera vida. Kumanga buhuri ya bedi wani kanga yogera. Akula ganti ebigambo bya zenga yogera vyo nazi azenga vyera vida. Ebigambo bya liyafu miride Buganda. Eso ya lironga yefuro mugande nyo. Obanga yefuroa. Yefuro mulunje nyo. Elio Buganda. Yeliyafu miride koku Buganda. Yuli ya bedi wani kaya liya gambieko. Ndichimu kubizibu vya Uganda. Yeli Buganda. Yuli avumirideko ku Buganda, yuli avumirideko obwakabaka. Era Buganda aba bannaffe abakozesa Buganda oba abakozesa Mmengo okuwa platform ziba n'abantu. Mutu wewunyisa era mu kikyeraga lwatu baani be mukolera. Kubanga twali tubalabyeko nga muwa nze nalinda byeko tamale mirundi. Yuli avuddeyo ku n'avuma kabaka n'amukola bwati. Wuyita webbanga tono nnyo ne tulaba TV ze Mmengo BBS. Nkezi chaziza tamale mirundi. Nketaze kweto ndoro ebigambo vya yogera. Ninga linga zoku katilize ebigambo vya kolachi. Ebigambo vya yogera. TV ze Mmengo. Oba radio ze Mmengo. TV ze Mmengo. Oba radio ze Mmengo. Nkezi wa ziri mkuwa tamale mirundi. Eyafumye obwa kabaka. Eyafumye kabaka. Ngatamale mirundi ali ku BBS TV ya feye Mmengo. Nibadu gamba TV ya kabaka. TV obwa kabaka. Nge mchaziza so kusanyawo obo kumenya webi gambo biya yogede kabaka. Obo webi gambo biya yogede bivola obo kabaka. So TV za wano zile garatu tinazozi contributing achinene nyo. Kukuvola Obuganda. Obo mkuswazo Obuganda. Echo manjiburu unji nyonti mkulachi. Mchimanyi. Yeso garatu labanti neba na abantu. Aba kira kumacho kulia sentezo miuomu solo. Aba kira kumacha ukulio buka dobu tano mungeri ya mankwetu. Kuwanga fensonga ya fi. Itegiri kika. Elio muntu ategira. Wadibaru wana nyoku labanga. Banda fiti mutegira ansongeno. Nibi system ya buka. Uba system erinti. Kati generation imbufu. Tule ngera. Tuwa ulechichamu nechitufu. Ensonga antono nyo. Uwechitibu ampuga. Wakira kumacha. Nolio buka dama kumi ya tano. Sorry obukadde bitano nibwe nabuyita obukadde 50.